extra wega sene furu figa ne muzida muti grupu chamwe na yenga mazo kubala visa mwena mwena badia sote za jeno sari musare nga temu agala kumanyikwa temu agala kamera kubala ba mwena mazo kubala visa atenja bala visa nyo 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 wama msoke mwja malo kubawa ugambo tiktokers gather Gadda liba chapa yedinga ndaka gezi disayi for samu lukambo. Wama mulaba, fetuwa gira jeno sari msari. Tuwa asara une tukende guru. Tusome musevenomics, tusome socioeconomic transformation, tusome saba na abalaranga, tuko saplani platform zafi. Era nga lwachi tukolegu nga tuwagala sente, wachitegira. Netukende wa jeno sari msari, netumuwa njuri labu ichimu, na abi bainga, na atuwa kusente, wachitegira. Entono tono. Kakati nze chinuma abantu abadde sente za genocide musali je bali bafuna milioni bibiri milioni bisatu naye tebagala abantu kubalaba atenga sente ze baba wa tebakolera ddala kintoto kye baba baweredde okukola ekintu ekikyamu ekintu ekibine genocide musali takyagala ekintu kyokuwa sente ze nagamba gendo okole kino somesa abantu musevenomics No muba na ye yakowo yabakowo mubera sibachogera timunziba kati nze wenda postinze video eye abantu abali descendi so that accountability wetu katebe wakananga nga tubalaba ngera twagala bakole as a means of preventing them from not working zenemba postinga kubanga babade babawade kusente ate basazeewo ne bagamba fetuli timu ino era nga bacheyogera nange nga ncheyogerera nga sejjamu Banange banfunye mu gurupu banangide ebintu banjogeredde ebigambo ebinene ebisongo kati neweebuuza lwaki ogende wa genocide musale okulya ssente ze nga toyagala kubeera ng'abantu bakutegeera lwaki ogende wa genocide musale n'akuwa ssente ze n'ozikwata nga toyagala bantu kutegeera nti walidde era toyagala tegeera bantu nti n'oli ttiimu eri okulya ssente za genocide musale si musango you should be proud kuba bakusasudde okule takuwa za bwerere takuwa za kulonda Museveni it's not political it's not what it's for working kakati mwena mwena abazijja mu ekyo kigurupu musigaleyo munjogere naye mbasinga amagezi mbasinga okutegeera era neno gye tuli eno mulimu abantu abafere era genocide musale nkuloopera buli azijja mu eyo gurupu bafere bagala kubba emekola yuji extra sibagamba abantu wano mbuno mbotuweni yabagamba balye sente zo baleme kukolera tovala babadde babiteesa mu kigurupu kyabwe bwe nabiganye ne banzijamu fulufiga nasigalamu nga nfuma nanangira ebyawa n'ebyawa naye nga nze gurupu njivuddemu kuba sikiririza mu kubba genocide sikiririza mu kumukozesa sikiririza mukuyutirizinga kumuddamu sente za exploitation nga tafunyeemu nze njagala mukolera era yampa transport sewaka neera munda bazuno namulya ne nzija ewamwe ne mbasomesa musevenomics atamumanyi musevenomics is a set of government policies programs initiatives and presidential directives whose main agenda is to develop and also grow the country to develop the country and also the livelihoods of the ugandans kakati byebyo gavumenti eyagala tukole tuve mu bwavu mukole production of goods and services mwe bye mutasobola kukola ebyo kukola bikozi vidiyo ya dakika bbiri n'osomesa abantu ekintu ekikuwesa ssente fulufika wano wagende wa genocide omulundi ogwasooka wetwaliyo n'ofukamira n'omulimbalimba ng'abantu we bakulumba ne bakutematema lwaki genocide mumufera fulufika lekera okufera genocide abali ku ground tukimanyi teri yakunoonya teri yakutema wamufera bwe abaana bakutema simanyi olina ofiisi y'abaana we bajja fulufiga olimba walimba jeno atikatinzengena tankabala somkomu kemunzijja mu kigurupu kyamwe sawe fulufiga wagamba jeno mbw abaana simanyanga abaana bakulumba ne bakubanja ssente batemateema ebintu byo batemateema abaana bo tubuulirani gwe batema era otubuulire waloopa ku polisi ki era otubuulire polisi yakolawo ki olaba ekwata bakuvuma olwo abatema abaana bo mulimba ssale wali eri nga mwefukamiza temwagala balaba ŋŋenda kuba postinga omukwomu omukwomu munzijja mu gurupu yamwe isoke nze nazze kubalabisa genocide mugenda kumukolera wemba temumukolere toka toka kuba lwenna tujja kubakwata tubagalire fulufiga fulufiga kino sigenda kyakikugamba
Toda mkulia senteza sale wato ya gala kukula. Na kuhulirango omuli imba. Mbogo mwini kogu asemba. Togena kuda mkuziri ya mfume mgrupu. Mundiro de mugena kumfuma. Mugena kumkola bulichimu. Mubai lizebio na mbiyogere ni henga mbalari senzangu. Chiba nuguna. Kwa yuji kapi juni. Kwa zuja mgrupu. Kaina kwena chori ke wasoma sina na budewa. Sigala mumanda zigaga gata woma na mabirenga kakaluwa gali mwetaka. Na henga fetu ongelo kujukiza kwa yuji. Boba tu ya gala senteza sare. Tokola. Topostinga genda. Tuwa galo mtu wali proud. Ngane wawa kuwa derivi ni wali proud. Atenga agenda yosi ya kubela ngoze kola sente. Tuwa gala agenda za mwenga za patriotism. You cannot spread Musevenomics when you're not patriotic. If you're patriotic, ulachi njogele chitufu ne muzija mgroup. Mwagala kubajeno na ete mugenda kumuba. Kuba mbalaba. Some of us are trained. Some of us are educated. Some of us love our country. Muli nabasiru nyo ne muzija mgroup mwe. Dr. Sefongo kuba mbagambieko. Kale muswade. Muswade. Ate video sija kujijayo. Ulachi mkako jijayo. Sija kujijayo. Mwenaba ntubabalabye. Mujia kukola. Kama mbaya ni mbaya. Yari ya sede na atakola ajakuwa chibuwa nga macheka wigala gini. Omseja mwagala kumuba. Mwuriye senteze. Eno we mulimba aba people power. Eno we mujele bali. Mwachi muzija mugurubu. Aba omuvuma wachi. Aba omuvuma. Mbuno roku banga video yanga menji postingi. Abaho president wa CEO na waba TikTok azimwena. Abaho ye president wetuwa londa. Mwabebio mwa iya bihi yebya mwemwaba manyi. Abaho wetuwa londa. Wetuwa wa manyi chovola wa aluni zibuwa sente za sale zimuluma. Okubanga mzijanga chumwagala mupo stinga. Dene chibuzo chirinti mchimaza achi. Za kukola kukola achi. Spread Musevenomics. Before you spread Musevenomics. Land patriotism. Mugende chankwanzi. Mwike. Mzengila basu wazamwena. Kwa full figure bebyo mfuma fuma. Tori inacho sobala kumfuma. Wabato ncha. Sababacho tugende wade nambole. Kwe tuweyo che. And full figure ndi. Kanze ni mwana mto. Akusinge ebitabo. Akusingo kutegera. Atari well trained. Kuma kusinga certificates za training. Uli wa mungeze. Woto charina chonti satisa. Nzenjagale gwanga lyange ebyo olimba limba no limba genocide kino na chili na chili no kamira no we kuba mavivi babi manyira eweta banga mazina ganchima singo obera dalango tyokone kwako emikira genchima abagende wasalimu sale bagenda yo kunonya nsimbi chokke chenna kunti we batukawe ne bafuna nsimbi atete bagala public emanye nti balite chebuzi bwanti nsimbi za salimu sale za chikolimo. Ziwomera mu nzikiza. Bwe bagenda yo kuzirya, bagenda yo mu kategori ki? Nga abagalize eggwanga lyabwe oba nga abagala okutunda eggwanga lyabwe. Bagenda yo ne bafuna ensimbi ekitali kibi kubanga buli muntu kyaba yeetaaga kwe kufuna ku nsimbi. Ate bw'oli eza salimu sale, bagamba nti oba olidde ku nsimbi ze ez'omuwi w'omusolo. Abawa emisolo, babanga babadizaayo okubusa mmambiro. Mwene mweli ilako kubanga ateba anja bawa imisolo. Ngateba ganyuru wamu. Kakati bano bagenda salimu sale ni wano nensimbi. Na yete bagala public yete gerenti balide. Bwava wane watandiko kwekweka kweka. Nenga bumanyi. Nchitembula mwa aboru gambo. Ono yavudeo na postinga timu yone yaba TikTokers. Abagenze wa jeno salimu sale na bawa nensimbi. Baya posting ze video yale saa kabasa. Bata ndiso kwete mate mamu. Abamubuuza nti lwaki otulabisanga mu bantu, lwaki otulaga nti tuli ensimbi y'ekibi. Bwatyo ne mu gulupu ne bamugyamu. Abamugye mu gulupu eno kitegeeza nti bulijjo bali ku layini eri ensimbi za salimu sale. Naye ate mu public bakulaga nti twagala nnyo enkyukakyuka era tuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bakugamba nti ebikolebwa mu nzikiza byeyoleka emisana ng'ensi eraba. Bwe babaanise ku TikTok okufulumya akatambi kaabwe nga bwe babadde bonna. Baanyize bunyizo ne yabaanise ne bamugyayo ne mu gulupu yaabwe ne bamugamba gwe tuviire. Oyagala tulabise otutamise Uganda. Kubanga muna Uganda akimanyi bulungi nti bwe bateekayo nti ono y'omu ku bali ensimbi y'omuwi w'omusolo. Teri gw'asobola kuddamu kunyumya naye emboozi ya makulu. Baba mulaba ng'omulabe w'eggwanga Uganda. Batabuse.
mbeera ngidde batandise okweyuza nga bagamba nti ensimbi tuzirya ffenna lwaki mmwe musindikayo ffense tumanye mmwe ate mwekweke binaggwerawa babagambye ne bw'onoozirya ne weekweka n'otakola mirimu gya Salimu Sale ajja kusiba era jeno Salimu Sale nkuloopera buyazidemu eyo gurupu bafere baagala kukubba baleme kukola UGX twasibagamba abantu wano mbunno bwebwenyi abagamba balye ssente zo baleme kukolera kyovola babadde babiteesa mu kigurupu kyabwe bwe nabigaanye ne banzijamu fulufiga nasigalamu nga nfuma nanangira ebyawa n'ebyawa naye nga nze gurupu ngivuddemu kuba sikiririza mu kubba jeno Sale sikiririza mu kumukozesa sikiririza mukuyutilaizi nga kumuddamu sente z'exploitation nga tafunyeemu nze njagala mukolera era yampa transport sewaka neera munda bazuuno namulya nenzija ewamwe ne mbasomesa mu Sevenomics atamumanyi mu Sevenomics is a set of government policies programs initiatives and presidential directives whose main agenda is to develop and also grow the country to develop the country and also the livelihoods of the Ugandans kakati byebyo government eyagala tukole tuve mu bwavu mukole production of goods and services mwe bye mutasobola kukola ebyo kukola kozi video ya dakika bbiri n'osomesa abantu ekintu ekikuwesa ssente fulufika wano wagende wa jeno Sale omulundi ogwasooka wetwaliyo n'ofukamira n'omulimba limba ng'abantu we bakulumba ne bakutematema lwaki jeno Sale mumufera fulufika lekera okufera jeno Sale abali ku ground tukimanyi teri yakunoonya teri yakutema wamufera bwe abaana bakutema simanyi olina ofiisi y'abaana we bajja fulufiga olimba walimba jeno atikatizengenatakabala nsomukomu kemunzija mu kigurupu kyamasawo fulufiga wagamba jeno mbwe abaana simanyanga abaana bakulumba ne bakubanja ssente batematema ebintu byo batematema abaana bo tubuulirani gwe batema era otubuulire waloopa ku polisi ki era otubuulire polisi yakolawo ki olaba ekwata bakuvuma olwo abatema abaana bo mulimba Sale wali eri nga mwefukamiza temwagala balaba ŋŋenda kuba postinga omukuomu omukuomu munzije mu gurupu yammwe ekisooke nze nazze kubalabisa jeno Sale mugenda kumukolera wemba temumukolere toka toka kuba lwenna tujja kubakwata tubaggalire fulufiga fulufiga kino sigenda kyaki kugamba toddamu kulya ssente za Sale oba toyagala kukola nakuwulira ng'omulimba ogwo gwe mulundi gw'ogwasemba togenda kuddamu kuzirya munvume mu gurupu mundirede mugenda kunvuma mugenda kunkola buli kimu mumpayirize byonna mubyogere naye nga mbalabisenza ate kibanuguna gwe yujikapi juni gwazija mu gurupu toyina gwe nakyoli tewasoma sina nabuddebwa sigala mu mandaazi gaago agatawooma n'amabere nga agakaluba agalimu ettaka naye nga ffe twongera okujjukiza gwe yuji bw'oba toyagala ssente za Sale tokola topostinga genda twagala omuntu ali proud nga ne waba kuwadde ebibiri ng'oli proud ate nga agenda yo si yakubeera ng'ozze kukola ssente twagala agenda zammwe nga za patriotism you cannot spread Musevenomics when you're not patriotic if you're patriotic lwaki njogera ekituufu ne muzija mu gurupu mwagala kubba jeno naye temugenda kumubba kuba mbalaba some of us are trained some of us are educated some of us love our country mulina basiru nnyo ne muzija mu gurupu mmwe Dr. Sefonga okuba mbagambyeko kale muswadde muswadde ate vidiyo sijja kugijjayo lwaki munkako gijjayo sijja kugijjayo mwenna abantu babalabye mujja kukola kama mbaya ni mbaya eyali asente n'atakola ajja kukwatibwa ng'amateeka bwe galagirwa omusajja mwagala kumubba mulya ssente ze eno we mulimba aba people power eno bwe mujje ebbali lwaki muzija mu gurupu abawo muvuma waaki abawo mumuvuma mbuno olw'okubanga vidiyo eyo yaŋŋambye nti posting abaho president wa nsi yonna waba tiktokers mwenna abaho ye president gwe twalonda mwab'ebyobululu mwayiya bihiiye byammwe mwabamanyi babaho gwe twalonda gwe twawa amanyi kyovaolaba alumizibwa ssente za Sale zimuluma okubanga muziryanga kyemwagala mupostinga then ekibuzo kiri nti mukimazaaki za kukola kukola ki spread Musevenomics before you spread Musevenomics land patriotism mugende ekyankwanzi muyike nzengera baswaza mwenna kwe fulufiga ebyo byonvumavuma tolina kyosobola kunvuma woba tontya saba bato tugende wali enamba ole gwe tweyoke
and kufiga ndi kanze ni mwana mto akusinga ebitabo akusinga okutegeera atali well trained kuba akusinga certificates za training buli wa mungeze woto chalina chonti satisa nze njagala eggwanga lyange ebyo byolimbalimba n'olimba genocide kino nakiri nakiri n'okukamira n'owekuba amavivi babimanyira nze ate bona ntakula ja kujjayo byonna byo mbiteeke wano nga sikuvumye ku luno wabula nga nkugamba amazima nze ndeka ate ebyo byonvumaavuma nyongera okujjukiza naawe history wo tumumanyi tumumanyi owokusala amaloodi yenna kati mukwano njogerako ekigambo ngaokirinako obujulizi kubanga ate kati ndi mulala nja nakusiba I will see you oddamu noyogera ekigambo ku linnya lyange nga tolina bujulizi biri byenakutyanga byaluli tovayaba kati nkuwa ekitiibwa because I'm trained